Tugende ku kintu. Kakati mbadde nga nti tokkiriza nga mwana okula na ba single mothers. Era nsasira ebisajja. Ah, mpuliriza. Tuvudde nno ku Flavia okugwa. Eh, ati nsagala afuuke single mother. Nsasira ebisajja ebitekinga obuvunanyizibwa bwaffe ffe abazadde ne byefuula mbu nabyo bizine. Tokwananga single mother Kasuku n'omuwasa. Never take any responsibility. Kankuyigiriza, obanga oyagala okuba n'emirembe mu nsi, totekinga nga responsibility y'omusajja omulala. Naalongo owulidde. Nga bw'ozaalanga mu mukazi, ekisajja nekikwana mukazi wo, osanyuka nga busanyusi, kubanga njagala nkule between me and Kasuku nti omukazi yazaalako tebamuwasa, ate ensonyi agenda giwa mwana na taata wa mwana we. Ekyo nkikubira nga si byakusaaga, era njogera mpola nti gwe abasajja mwenna mwetikka omusaalaba ne muwasa abakazi abazaalako, nti gwe abakozesanga toba na step father, obeera helper, si na step father, obeera ki? A fool. Not a fool, oba muyambi. An idiot. Kubanga era omwana bw'akola ensobi, kati single father talina buvunanyizibwa kuwa mwana oyo. Single step father aba talina buvunanyizibwa kuki, naye nga yakutolera school fees, yaliisa omwana wo, yakulisa naye maama we, yakwambaza, nga ne bwanaakula omwana omuleeta ku mubusi wano, diguli bajja giwa kataata ke kali akasindika ekigaali. Kakati omusajja omugezi, omuvubuka yenna alaba bbajjo, kwani n'abagoberezi bangi, mwesonyiwa abakazi abazaalako. Abakazi abazaalako badda megi, bigenda okunvuma, bigenda okuyomba, nenjogera mazima nti omukazi yazaalako newebaka naye booti abajjukira taata Alani. Abakyala wakyo batyobo. Si batyobodde. Mubyogera si Eh, birungi. Anti njagala banvumemuuko. Sibyagadde. Ndudde okunvuma internet eri esirise, njagala banvumemuuko, kuba kakati zimmanyi lwaki mukwano gwange waliwo single mother yamubyeko ekizimbe. Singa si security, nandikubuulidde. Bwe yabbye ekizimbe nakiteeka mu mannya g'omwana we, bwe busungu bwenkola ki? Bw'olina. Kati ogwanya omusajja okuza abaana baati n'ofundikira ng'obbye n'abaana b'omusajja ne batatwala kizimbe ekyo. Abawala batazaalangako gye bali. Nga ba Dorin. Doli, naye kakati Dolin ndowooza wa misambwa, kubanga ongamba otya myaka 35 talina musajja? Ani agambye nti wa 35? Si gwe ongambye mu 37? Alina emyaka. Ongambye emyaka emeka? Alina emyaka nga 28. Ongambye 37, era gwe omunkyayiza ogusembyeyo. Nedda. Era mukazi w'omutwale.